Nkwaniriza yenna ali ku access ali ku BTM updates olunaku olwaleero kutusako all these exclusive updates for entertainment siba mulala amanya nedoboozi nze MC Chie era nga wetuba enkola olunaku olwaleero atwegatibwako si mulala y'omu ku one of the original talented organic I would put it right dancehall Maradona. Maradona linya twalumanyira mupiira but good enough tuli nawe Mark the Urban nsanyisa okulaba papa ku access nango kubasanga muje baleko abaje kumirako nga temuvaako abatuwagira abatwagala abatuzama amanya abatwa ku sente ababeereyo ne mutugumya abasasanya endongo ku ground ne mukana n'abantu okubamatiza nti tuli bakabi chemukola chakabi nnyo and God bless you. Yes. Yeah, man. Ladies and gentlemen, tuli ne Mark the Urban, a fresh artist goyinza okugamba nti you are one of the new era artist abazze nga bali so organic people received not in mainstream but via socials olunaku olwaleero Mark olowooza entrance yo wano mu entertainment industry nga ogambye abantu abamu bakaka bachali bamwe bakaka abantu okubaira nga babategeera enyingira yamwe yawa ne badde yakaka si kukaka naye omuntu ayagala ekintu akyagazisa omulala nze wemba njagala ekintu mbanja ne ttaano wange akyagale kati ye category ensonga lwaki sometimes olumi olutuufu oluganda kuba kukaka muntu kintu naye finally amaana akyagalirayo kitegeera yama naye nga tetuzze nga tukaka bukasi bantu kubanga singa mbadde nzinkaka abantu music wange singa bamanya dda okategedde naye mbadde ngayo ku ground nga shiwa nti nkola ekyo ekijja okwagaliza omuntu agwe mu love n'ekyenkola kitegeera that's why ntute time era nkyatwala time okukola ekyo. Yeah, man. Olunaku olwaleero oyinza okugamba nti musician oba any other artist ayinza okubeera nga tasobola wala politics being a matter of the fact nti wave olunaku olwaleero tulinga arts competing ne politics. Olowooza gwe ng'omuyimbi stand yo ng'omuntu wandibadde affiliated ne politics oba nedda? The general aspect of life is politics. Obulamu bwonna bwetolodda politics. Obulamu it's politics. Engeri gy'okwasaganyamu ebintu byo, engeri gy'okola okusalawo mu bulamu, engeri gy'agala obutambuzeemu, eriyo yagala okutambuza obulamu nga butambuliza ku balala ng'ali Kampala talina mulimu naye nga yakeera ku makya n'akuba oluseke. Ne politics bwali okitegeera ebintu bye twetaaga okubeera amended bituyambe mu bulamu bitunyumisize business zaffe zonna era bisalibwawo politics. The upper hand is politics. Akategedde. So there is no way ogenda kwewala naye omuntu alina kustandinga nga muntu oba artist beera artist kubanga abali ku side ya red ne ku side ya yellow bawagizi ba artist okategedde. So kati ffe tulina kustandinga ku yo position ey'amazima oba oli mu yellow oba oli mu red oba oli wa DP oba oli wa no matter the political party you belong to for as long as you are an artist yimirira ku mazima. It's been a talk of the town. Mark the Urban usibuka mu ghetto egaali yo ogihandolinga otya era biki byolowooza what are the harmonies of oba ebintu byogamba the do's and don'ts of your okusokera ddala ekintu ky'eggaali ekyo lwakuba nti abantu bakipuliriza nnyo ne bakiteekayo eyo but abo baganda bange they are my brothers and sisters okitegeera kale the trending word is eggaali anyway bali baganda bange mbadde nabo even mwe nga temunnabamanya okategedde they are my friends, they are my brothers and sisters. So buli kyenkola bali affiliated to it. Bawuliranga omuyimbi watali musanyufu si basanyufu bawuliranga omuyimbi bamuzoleya baba bazoleyeza. You understand kyekireetawo embeera naye nakyate si kirungi kubanga nobody is above the law kyekisokera ddala. Ekyokubiri abantu abasinga tebalina katonda mu bo. Yaman gwoba tolina katonda mu bo toba na nsonyi toba na kwagala toba na kutya toba na ntiisa yonna nti kino kyenkola kikyamu oba kituufu. Kati how do I handle those people is because they know bamanyi Mark nti Mark the Urban dancehall artist
Maka tanywa mwenge. Era walaba omuntu anywira omwenge kumpi ne Maka kimunyiza agamba gwe omuyimbi waffe tomuwunyiriza mwenge. Maka tanyoka, you understand? Era obeerawo ng'onyokaga omuyimbi mwana omuyimbi temunyokeza. It's a choice of life. Eriyo byosalawo nga gwe omuntu n'ogamba kino nekino siri kikola mu bulamu bwange. Obanga wakikolako n'ogamba no tekyantwala wa tekinawe kintwala oba tekinawe kindaza. Naso n'ogamba you know what, let me quit this kankireke. It's a choice of life. Mu Luganda mulimu ekigabo bakita ekiwalazima, mu Luzungu kye bayita addiction. Kitulemeseza nnyo okukola ebintu ebimu okuva egyemize gye twemanyiiza. Gitulemesa sometimes gituleetera ebintu nga anxiety, okweralikirira, okutya, low self esteem n'ebiringa ebyo ng'olaba oba tokikozeseza tosobola performinga nga bwe performinga normally. So kati okukijjawo ekyo weesonyiwa kiri kati kiba kirungi nnyo okukigema nga kito yonna. Olunaku olwaleero what are so far 2024 we are down 3 months. Olunaku olwaleero omuntu ayinza kusuubira kiki ekijja from Mark the Urban and apparently your status right now musically? Yeah man, people should expect a more musically stuff because ebigambo byo bigenda kuba bitono twagala tukozese music kuba ke kaseera to showcasing kiki kye tulina nga ba ghetto youth tulage ensi nti talent eba talent ya ddala. So expect a lot of music, si comedy, si kwogera bigambo bingi. Bebana agamba abantu bebajja okugamba nti ekituufu that guy has stood era akoze music. Okay. Yaman si byakwesoma nti tuna music mungi nnyo ne producer benjawulo. Abantu njaga nze nsaba abantu n'obwembefo bw'ekitalo bampe time bampe obudde bakebere ku shows zange basachinge ku music wange gyali ali distributed all over every streaming platform ya music kwali kebera ko Mark the Urban twala time fisaida kikasatu aganeka nakasajja lwaki keita dancehall Maradona kinga kebereko gana ku YouTube. Yes. Teka Mark the Urban dancehall Maradona bajja kuleta nyimbo already YouTube eri verified ya artist ojja kebera nyimba je ziri mpitire ziringa 12 ne video zazo zirabe lwoyagala downloading rugabire ko mulala share the love. As lastly the dancehall Maradona from here let's log out with at least something because we know who is dancehall Maradona. Sip it away for people on access. Some ase otintima kachali kuntandi kwa muniga bamu wasatali na mogogwa musa owe kisima nga bamu na zabuza magezi manji kati ya kulira butabika twagala sente yatunda kidini tasobola kuta mazina ga kididi bulijjo simanyi bino biwoma webiti ajatiwe gaza gabache watokezi biti I agreed, it alone make me happy. Me no want no see no girl dem a come near me in a dancer rhythm. Everybody follow me because me a the dancer. Tebava mu masanganzira shirikigwe bakola bagala kutulemesa dunia bajja basinika befula batwagala kumbe batukuba nkokola. So me tell you what a pity, what a calamity. Try so hard but them can't find me. Boom, protected by the most I got. And me there so me still living. So me a tell you now, you must think say me crazy. Stay to dance all alone, me no fake it. Sakunu mother pussy wall if it on a enemy. Rifle in a me and me body dot apology. Bang, I paid. Original Mark the Urban straight out of Empire, Gaza.